Mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Mukola ky'amaanyi. Nsaba Katonda mwenna abeekuumirako abawa omukisa. Nate era program olugendo lw'ekyeyo. Ku mulundi guno eno munywere. Ssaawa nnamba n'okudda waggulu nga twetegereza era nga tuwuliriza emboozi ya muganda waffe Esther. Ono nno nga twamututte mbaale. Nga bulijjo twasookedde ku kisaawe ky'ennyonyi entebe era wano nga twegattiddwako omu ku batoobe ono yabadde muganda we yatugambye sisita ayinza okuba ng'embaale takyajjukirayo bannange nnina okubeerako tugende aleme kubula era tumutuuse bulungi nnyo nnyini ddala. Sanyu jereere olonga amazo kitegeera ndi kati nzira uwaka yatusabye nti bannaye nga sinnatuuka nandiyagadde embuuzo egimu ku mikwano gyange nandiyagadde ndabe ku mikwano gyange wano mu katawuni embaale si tawuni era ennene wabula akatawuni akatonotono ak'ekyalo hajji babeera abamanyi olusozi lw'amasaaba twaluyiseeko ne tuludde emmanju. Kusabira ntuse bulungi ekibana kyeno nkiddiza Katonda mwenna abampagidde abadde wamu nange abansabidde Mukama abampeereyo omukisa kati ndi wano mu kasenta k'ewaffe bano ba brother bange nono naye brother wange yono mukulu waffe nono be banjaniriza twakatuuka kati kuva Ntebe teyanziza neba kamera mwenna mbatumi. Thank you.
Bwe tutyo ne tuwolekera ewaka eno nno baabadde bamulindiridde amusanyu epitirivu era kaabadde kaluulu waneeno mwoyo we yakkidde ettendo we lyasitukidde bannange abatategeera lulimi lwe babadde boogera temufaayo ngenda kubavuunulira kubanze nabadde mbitegeera nabadde mbiwulira bulungi nnyo ndiyingiza ejjawo kati tusogere gipakigyokowa unaitawo Mama wange. Eh, ayo! Ayo!
Omanyi nti mbutufu ensonga zino eno zibaamu kaaba amaziga. Esther yawulidde essanyu okusisinkana maama we, okulaba ku baana be, era wano eno n'ayoza ku munye nga bw'olaba. Kati nno njagala munneegatteko nga tuwuliriza emboozi ya muganda waffe Esther akaama kambasomerereko katono nnyo. Okimanyi nti Esther agenda kuba yanjula omwami we, bagenda mukuba embaga makeke. Kale byonna birinde mu programu ya leero, tosubwa tojjawo, tunyumirwe nga bwe tuyiga. Nze Ssegawa Mulishidi, naawe yandyagadde okukomyawo ennamba weeryawo ku screen esembyayo 52, tujja bbanga tukutwalira ddala gy'olaga n'okusingako wano. Oba ogenda oba Kabongo oba wa, ffe weetuli ofa yateekebwawo aba Ugandan Lifestyle. Mwemwenna abatawanyizibwa omugejjo, ekyo mugenda kinogera eddagala awusa tezigenda kuddamu baluma. Omugejjo tebukyali bulwadde ng'okonekitinze ne Ssegawa Mulishidi. Kale katweyongereyo. Hey,
Ugandan lifestyle, a man yanzi gavamurije. Atuli no mumbeja aweno, embali, omchala Esther, kwagala. Abuenge, teka kwa amanyasa. Buenge, si chidi chale chileri mbusoga. Chileri nyari yangu. Naroli nyari yu. Buenge, Esther kwa aga. Machi bula mugwe. Yee, wali wazali. Diyo mama yalimpa. Kari yomchala, Esther, kwagala, buenge. Tulese pake eno, mbali. Uchimainti ndabi kulusozi lwema saba. Walolo labi yukundu obandu kutualeko. Yenze nalinye nze, yomilundu na yomilundu. Okay, kari. Tuze, tutu kidedale waka, wabamuaniliza musanyo. Omuchalono, abademu guanga chimamu. Mademu Saudi Arabia. Abademu Saudi Arabia. Elanga utuwa gira sawa zine na chaunya na mafuta genyo nyo. Bana soko nazo mukisa. Ogunaze. Naweza tekuntwala mchiyumba. Wa kuntwala ku mu supermarket yoba mu driver. Ndamu gunde. Mu bwa driver. Wanga je minji. Kale icho nchitwala. Tusanyise okula bakukalo matendo. Amina tata. Kana kalo chaka jukira. Nkajukira naye kachuka muko. Baka itabata. Kuzwa nabaita bate nabumali nabumali obadde wera biddewo nabumali mukona nabumali district kijoli mbali olimu sewa yasoma abitegera obijuba bulungi nyo kale mbalo obadde omusuwa kyenka na chingoli eyo ai chenene nyo bade nsubwa nyo mbali kubanga amalewa gasobuke amalewa chichichi Jakarara. Enva z'abagisha. Bazi tabata. Amalewa. Amalewa gampomera nnyo. Aliyo galide. Amalewa ngalira ddala. Nerero genda. Wegaba malewa. Ekirala kyonna kyonna nkirika. Naye amalewa n'endya. Ogenda ogali aka. Enjala ebadde tennuma. Naye kulwa amalewa. Kangalire ddala. Amin. Kati obadde osiwa amalewa neki? Badde siwa amalewa. Jovyo. Ejobyo naliryako likawa la sijobyo gobe gobe nera nalulikawa la che lobo tegeza ati neda hela kata ekyokusatu made subwa bazadde bange batata bamama bona made mbasubwa na matoke banne mbete si amatoke ge Buganda geno ge matoke geno rumonde Mwogo. Na yetu bia pikira. Bija kuisa ubi engereje wakabi jamu. Bade suwa vinge vini. Soko isa uwi kisibili. Ila kumereja. Kwate toko liteke kusowani endala. Ulie visigade. Ya Allah. Ya gala toke. Ligenda kuisa bubi. Mpola. Ligenda gena mpola. Okay. Kale. Olunaku ngose mbele roko mao. Mbele achiba deo. Mbakama abo. Mbele bade ya kukaba mazi yanga tebagala nzije. Wanga mazi ye miyake sadu. Na ila stilu wabade tebagala nzije totali. Kontra kuchema ya miyake vile chukumaza. Ya miyake vile mjevanyo ungeza mwaka. Wanga mba ato togenda kati. COVID kati ujari Uganda mungi. Eri yari awede yu. Eri yari COVID. Eri tebafanyila. Deni nivanga mbanti ya linda ko. Kati umaze contact ya miaka ibiri, linda kwa zeni umaka gumu.
Deni uliyoko ugeni. Nero wakube chintabudu chilichimu. Mm. Baga amba eno, ebugisu, mm. embale, echani lize waka kadudi. Akadudi sikarabie. Obati waliyo wa mamika. Nenda wano tuwalo kwa kadudi tuwa waka gubao. Eee, mwaka gubao. Mm. Awalo kwa etechikirizu wa kadudi. Eee, mm. okay. Katika akati, baka abie. Ingatebaga loko mewu. Mm. Oba mati zoti ya, na wagani no kudu ya. Ndagambia mundeke ngende mangu, mm. na kukuminanya. Nero wachuli mulimbo mwikanibu? Kati ya tebani ndese. Kati na kukuminanyo soro zima lina atino mano dayo. Neda, mm. tebani ndese. Ola wabante okay. ya unobagamba nti kuwanga sazu wengyoke ya tuliku mikolo. Mikolo? Mm. E mikolo ija, chutukuwe do mkolo gafu. Neda, tukubitandika utandisi. Mkolo chi? Embaga. Ani agenda kule embaga. Nze mwenye. Ani agenda kule okwanje. Nze kenye. Ogera geto mwalabu waka. Eh? Akomaka tikide omwalabu gweche yifunya mwalabu. La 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 la. Nze mwalabu mna Uganda. Eh. Ongambye bade Saudi. Bade Saudi. Mm. Naye ngo mna Uganda ali Kampala nganga yasigala mu Uganda. Eh, mm. wagenda okugenda. Mm. Ngo inao Mr. Right. Mm, Mr. Tick. Eh? Nze mbadde my Mr. Right, go Mr. Tiki wategeza aji. A second. Kati ba Mr. X babiveko. Ah, ba Mr. X babiveko. Ba Tiki bebata? Bebaliwa. Kati wogame naku kume na nya. Hmm. Mbadde manye nti ote kati kukude utaba disappointing. Ngona dayo. La, segenda kudayo mangu. Mala kumaliza mikolo. Ah, mwami wanzi kanya nti nzileyo nja kudayo. Nja kumala. Nagenda kukiriza tuta wana. Nenda ba kuba surprise. Hmm. Nga. Ngandi ku mikolo mm. bagambe bambi sorry ndi ku mikolo mm. nange nafunya umwambi mukama yangu biyeko surprise mm. so muninde ko umwami wangu wakiriza mm. nja kuja bwagana mm. katika mbuze fetulaba gutuba tutekateke mikolo mm. tutuza meeting ya miezi ina meeting zibade zitambula ku groups atenga tuliwo mbera ko ku groups ze tulimu groups yeah nga... za WhatsApp eh budget choga mana we yakolebwa yafuluma da yesimu yangeriwa negwe bintu bandange byo kufuna budget buli kimu kya chagwada yesimu yangeriwa buli kimu tuchikolea ku sim.com mlembe kwetu liko anti kati mu meeting yo mu bateseza tent bichi mu budget ya mu yaliko bichi budget buli kimu kwe chiri buli kimu kya gwa emikoro tatu jimanyiko emikoro jimanyiko mm. nzata manyi ku mikoro gwa tamanyi oli out of country ne zimbande manyo omuntu mu komyawo atuke waka achiwemwe miezi 5 afuno mwami we bateketeke mu mwaka gumu a la amwami mm. wali sa tubuza ye nakontono weeks 2 zoka kola weeks 2 eh tukole mu mikoro yeah wano wagenda kubera mu mikoro wano wenyine soko tuite mbutongole mbaniriza mhm bachala na vami. Yitafe. Mufa tukuliko mchala. Mbele tejia kumarwacho itabani. Mbaniliza. Hey. Abami abali ku Uganda lifestyle. Okay. Mbaniliza mwena mwje kumbele mikolo jange. Mm. Jigenda kubera wena kuzo mwezi mwenda. Mm. Omwezi kwe kuminevili. Mm. Okuanjula kugenda kubera wano mmaka genyine. Katino nurachi tomba transporti wa bulianaya galo kujanga msindikida. Katonda ajja kuvuleta. Eh, buli omu yereete. Ni bale wala. Katonda yalese buli kimu kya wededa. Bana tamboba bana magewo baji. Then. Kuba malewa bwe gali. Mukama mulungi. Esera chonna. Yesu mulungi. Esera chonna. Maibwe. Wangi. Ekisera chonna. Yesu mulungi. Ekisera chonna. Mukama yebaziwe. Mukama yebaziwe. Amina. Obwe. Ukulikera ugendo kumayi. Ukulikera ugendo kuwasara. Amina. Ukulikera ugendo kumayi. Shikuru shikalakala shayingas. Hello, mommy. Hello, baby. Hello, sweetie. Mommy, not for jetuli. Never one. Not for jetuli.
na fegye tuli ah asirimuko sirimuko sirimuko mukama murungi esera tonna mukama yebadziwe amina mukama yebadziwe amina kwani na mwanderera chiti wachani ako goba itabacha amazina amazi kabeli mukama yebadziwe amina mai Ayaniriza elade eh aba bayaniriza Okuba kwaniriza bano baaniriza abo babacho Chobola banze sanze okukaba okukaba Kati zawadde ntido okunsembera nga manyinti nze nyine mukolo Kagamba bo oli muko na vera distance anti mama batulasembera abako Ebe biri mu Buganda akomyeo Aba maliriza amaliriza Atenga agenze kuleta kalulu kalala. Akoma. Eh, oba ina kaseroma kasena na aga kankuloka mukamu. Bwana tembale ubasanyukira aba. Kati impulide. Ekitegeza nga mwenda. Buli kimu kigenda bela beta wanene. Ya nga mwenda. Buli kimu tuchitwale bokwa ku. Yes. Ani agenda kubera omugenyi omukuru. Ngoje ko omwami kuba ye mugenyi omukuru. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Agena bela nafe wanene. Okakasa ni nebizibu bichi. Obavu bunuma, sente za bula. Yesu Kristo njagala mwanirize obanyanirize. Muyitire mu ebyanyi. Agenda kubera o. Omwami wa foyo. Yani erinya Amogedde ke nsonyi nezijja. Yesimogera ko kati mukama ya mwanyi. Jali ayo? Jali. Muwereze ubu ibigambo byo kuba munango uvunanyizi babutukiriza amasimo da kubaga kumukumu. Mhm. Musumbange. Ngamba mwami. Nsokera ku musumba. Eh. Kubanga yamberede. Oli abada kuba amasimo kumukumu abade musumba. Ate nayo wali omula naye musumba. Era ke bonna bagenda kubera wamu bwe bati. Okay. Ate ye agenda kujancha. Eh. Eyo mkakuba amasimo kumukumu. Eh. Atoka wane. Kati bubo budde mukuwadde. Musumba ange. Musumba Mike. Neyanziza, neyanzege. Webale kunjagala. Mbele deo kuvana agende Saudi. No sindikida Sara. Muzi wetu wademu. Mbuli chimu. Ngawe nkulopele nsonga zange. Bambi uyimilida wa muna ange. Neyanziza webale kuyimirira wamu ne Mami Flo basumba kanisa ya Ambassador Church Elegu neyanziza neyanzege mwebale okuyimirira wamu nange era mukama abampere nnyo omukisa mbagala nnyo ate mwebale okubeera mikwano jange ate mwebale kubeera batata bange ne ba mama bange Ambassador Church Elegu mbagala nnyo tebajjanga oko temujjanga oko bambi muyimiridde musaala musindikira ebyawandiikibwa mukyala Esther omanyi njagala nnyo omuntu okubeera ekyokulabirako n'ekyokuyigirako ebyabalala abantu bali eyo ku kyeyo bakola bagamba nti bw'ogenda ebweru w'eggwanga nodda omwami tomusanga owuwo omusanzi owange musanze kikakodyo okukozesa nedda okwesiga Katonda hey. Omanye okintu bw'obeera nga oli mu Katonda buli kimu okikwasa Katonda ogamba mukama omwami wange mukukwasiza bw'abeera nga wange tumuteka mu chupa la. Mu chupa mba muteka mu ya Katonda omuteka mu ya Yesu mu ya Yesu si mu yafe la. Nonne yafe nyweza okusinga ya Yesu la.
muteka mu chupa ya Yesu. Ate Yesu amanyi nokola okusinga kone ya wanu bya. Yesu bya Yesu bisingira ddala. Bisinga. Ya. Zeni no muteka mu nobera ngo musabira ngo wobera ro musabira. Bona ngo bateka masuga mu kama atene baza mu kama ro abazade bangi bona family yonangi sanze. Wakati mu rusuzi ne rumara rubere buganda. Emikoro jona je barukolera. Geno muteke mu kaso mukunti ko yo rusuzi wa guru sima yechinya. Geno muteke wansi wenjazi. Geno mre nebwo munangi. Yesu munyenye ko. Ayo mbisazamu mu kama akoze ibirungi binyo. Kubanga inagamba mu kama. Bibi ngasembera nguwo. Ye bona bangi bona utobalaba. Bona ya mulimu na bakuru babo. Dada bona ba brother ne ngamba bali bona ba. Okay. Aha. Ochatubulira akakodyo aka Yesu kokosezo kuma mwami wo. Kumuteka mu chupa kusaba na kusiba. Bana ito wali kisinga kusaba na kusiba. Omuteka mu chi? Mu chupa. Omusajja agwana mu chi? Mu chupa ya Yesu. Hey. Omusajja atakwana mu chupa ndala. Ina baya Yesu. Kati gwa muteka mu chupa ya Yesu. Ya Yesu. Yekoletye yo. Anti yekola buli chimuka se gwe buli chimuli no kulopera Yesu no gamba mukama. Omwami wange mutadde mu chupa yo. Muonga musaigo. Munaza no musaigo tebera o kama damu kono baka musita maso. Yachi we yagaliza. Wange. Mm? Ya. Omusajja go wanye boto goloza abalala tibandi agatukula. La, mafe. Tewali mula. Teri mula. Tewali. Kati omusanzi emikolo jigenda genda maso. Yeta. Tuchasonda obambi beke. Tuchasonda gweleta sente. Muchasonda. Meeting zicha joto abade mu meeting. Nabade traveling na inga bali mu meeting. Mwezange nazileta mu ekirabo. Ate gwe sana kirabo ekinene. Okakasa. Sana ndete ekirabo nga. Nasabi kasali mulete. Nga chiwera. Sali? Oi muleta buli kimu uyo kale kama kuwa mukisa na yenga nkwetaga kechira bya kirungi so nkwaniriza unyaniriza ba mwena abali kuba abakoze abakola ku Uganda lifestyle. Okay. Mbaniriza ku mikolo jange kigenda kubera ho wano nga ina kuzo mwezi mwenda okwanjula then yo embaga egenda kubera ozo ina kuzo mwezi 11 e Kampala. Kampala? Ya. Kwa gamba eno, oja kuja, otukole kubuli chumucho ya gara. Ya. Omaroje Kampala tukole divenzi. Ya. Kati ya umutani kwa bela mwena. Ya. Umbulamu wa mwebo na. Ya we. Kwa deyo. Betu sigala. Kati njaka lo kwa te wano. Laira. Toda kucheyo. Eh. Chichi. Kwa nono no, tucha tomo kako. Ya. Ensonga weziba angaza kufumbiri gano. Kwanjula mbaga. Ebyo kati bindekere ne katonda wangu. Omukanyo kutto mukago. La. Hey. Eso kondekere mukama atiyambe tumusoke tumale miko. Akasente chintu chikuru nnyo. Kubiriza abantu abali eyo. Abaloza nti omukwano gwinzo bade mesogendo kola. Banange. Mbasaba mwena abanda bakati ku TV ya Uganda Lifetime. Banaye mbasaba abali bwero, nadala abali bwero. Mukole no mutima gumutimu bya mukuwanka wanka temusagasagana temugwamu mainta ate omwami wange mulamuleka yoba katinja usanga yawasa omwami wanga mukama ya mukuwa ojja kumusanga wabasi uwe wabasi uwa ja kugenda mukama akuletera uwo mutufu lwaki tasigala na mukume bekola no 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 la omwami omutufu omuwamu kagapu nosoka no mwesu no mvira no labanga uwo mutufu uwo basi uwo anda. Usagera. Kali no mucharo mutufu nafe tumwenga mukagapu. Yes. Adaya. Abana yokana gore katoba manyi. No da. Abera mu Yesu. Kati abakoddo abako. Be baliwa abagendo funa enkoko. Eno mufuna chi namu mufuna enkoko. Enkoko na ka. Namu mufuna enkoko. Omuto ali ko sinaba mula bali basatu. Bage na funa enkoko. Enkoko na kanzu. Bade manyi. Alamu mko waje na wasimba passport na aga buno bwebugagamba wadde mgena mukole. Baba kiriza. Tewaluzi. Eh, katika kati. Eche mikoro tuchitegedde bulungi nnyo. Abawalabu wabalese bakaba. Bakaba nnyo. Omuwalabu mu butuufu gwe kikyabadde akusiimyeko na aga mbutuufu. Esta tusaanidde kugenda. Okubeera bevuma. Okubeera mukyala mukakamu. Ani omukakamu? Kamwa koke. Kubanga singa saba demuka kamu. Simanyi simu yangu. Bankole de pate gesta la bangako.
tukakasa tuti ndetera simu yangu twakoze pate ni Facebook zonna zijude wezeti Facebook Facebook yani Facebook bona era ogena ku Facebook osanga ko Esther kwagala pate Pata Esther kwagala baba manyi just bakoze kantu katono nnyo bakolede dala pate bakoze pate ne bankulira cake za bade nene so ogenda kubiraba ne bankuwe fa ne bandetere bilabo ebimuli omanyize singa nyo kwagala bemuli ebimuli kwagala ebimuli bwe kwagala ebimuli bwe wantu wali wali Njagala nnyo ebimuli bannaye surprise yangu wachi ompamu ebimuli ekimuli lwakuba kindi wattu naye nswadde nnyo obutajja ku kisawe na kimuli era kyobala wangambye oli nengamba bakitondetedde kimuli lwaki temuletayo bannanga ekimuli ekiri awo ekiri nakyo ekinnemesezza ebyeri bibadde byagundi bya lugoye kati bannanga ebimuli obyagala nnyo babiyiye we bati mu bungi mu full swing naleta ekimuli naleta ekimuli kati pate eyo bagikoze bena bibaddewo goba baddemu nekenyera yonna sisobola kuba wayiriza okay mbadde nga tewali buzibu kati keke zizino zebankoledde ati wano kati keke ndaba ziri satu kati eno ye keke waliyo nekimuli ekinene kiri awo eno ye keke gye bawadde Esther agenda kutunyonyola lwaki teyetisse ya Allah kati soko tulage eno keke tesoa otuke eno kino ki eno video ogiraba video Mugore ya saze keke bana ensose okusalira wana Saudi keke mugiraba ibintu byange bibyo bakole keke nganda banene Ziri satu. Kazi yaba. Ndaba ziri satu. Hai zanga. Uzeze banko. Kati kambuzi. Keke zineno. Bae kati damazali wa mgajagu zinga. Anti kati vankole de emikolejo. Okunebaza. Ngambo embadde mchala. Omukozi ate omukumikiriza. Kya kafamilo bade mube abantu nsanvu kyovala abasinga abantu nedda abade abantu bali batano batano be basinga nabo bagundi abo bano bachi tukola nabo nganda bako mukinguli ye bosi wo la oli no mukozi nabo ne omukozi ate nabero omweru moyo mugundi mu Indonesia Indonesia nabo bakola ye waliyo mu Indonesia waliwo mu Sudan da Murundi. Murundi na yeye wali awamu itashana. Ono yegwe. Nze yenze awonga. Ngogeze. Ono yali ko munene ndachali eno. Nalinga achali mutu nali munene naye kati bonna tuke kya nenkoga nyinyi. Kwata. Bannangi. Ngatu urumika. Oyarumika. Oyagala genda bweru kati nkulaba. Kati kakati byonna babikoze amaziga ne gakabibwa. N'emiranga ne gibeerawo. Gwenga gwe omuwarabu oyo mwenyumirizaamu ki? Achievement kizo mufunyemu. Kyemufunyemu. Mukalo guno gutaggwayo tolekera waha. Abadde mukyala mulungi. Jendi. Nga nfaako nga ndinga baby we kubanga nayingira amaka ago ng'omukyalo yazaala abaana babiri. Yazaala abaana babiri bokka. Balongo. Balenzi bokka naye nga waliwo omukulu n'omuto. Kati nze we natuuka onze nafuuka omuwala wa maka. Ate nga wagendanga. Wagendanga omukozi. Naye we natuuka nafuuka muwala wa waka. Ekitegeko badde tuli mukola ngo. Anti that's why tukola abaleetana bano tukola nabo. Ne tubikola wa mwana. Abantu batana tubakuyamba nabo bakuletera kuyambako. Ati natuka ekiseera baleeta bano nentandika okukola emirimu gya doa to doa. Doa byebitya. Doa to doa kugenda buli kiyumba nga nkola lwa nsonga nti sente kukaliko kawera. Okusingako we nali nkola ate wamu. Ekyo kiyumba n'okivaamu. Nenvaawo naye nga nsigalawo nga ye.
Nyansigala mchiyumba. Umutema mrekado jijuza. Binta budde. Ulira. Nyansigala uwe njini. Nga ya mukama wange. Nga ya ngamba nti. Mutandiko kuwe vichuba. Yedua tudua. Nagamu na ye mkwano gwange. Mkwano gwange. Kati baga ambi Saudi tiba kukiza tambula wiki. Kati yungo tambula wiki. Nida moto kangelibu yetu nge jetu chima. Na yetu tuwala kumulimungwa tuafu na taxi yetu. Bebiumba bebadde okola mwe bienja ule. Bebadde specifically nga. Biebimu obanga kuchuse bienja ulo. Bienja ulo, nakola mbiumba. Kati nga chitakeza wano ya badeta kusasula. Nga kutuwale liwe. Ngo mwezi kugua konga asasula nga yeti na yeni bampani. Kati ya mafuri na muwa. Mba mkole, amani santa zengu kola urunako. Neda. Urunako vade mkole la mituwaru ya asatu mutani. Iche dola chukumi. Abade wanga manager. Gwe akugabe eno. Na akugama antikati ya gendo kole eno. Checho. Na ugena nukola. Ningenda neko. Kati gendo kole eno. Abade urunako akora mande to sande oba ezimunga uu. Neda nga wempuli nga nkoye nga sigenda mugamba leo. Kati satu mweta na nga banyati ya bacha ankara nga. Nga sikola. Neda nga wazi mkwasa. Kati nze wenzi ya nenzi jako kumiti yange ni jiteke bali. Gwaji jako ati mkama unga siyako. Nze mugabia kati nze wakasera kwa mze mbela mkama we. Hii singa sije singogo mni mbogo funi. Anti kati kwa mfuni la. Nenge na nenkola. Neva mpasente nze mkama we. Nze ntola kwa ni mwa. Kumetuala satu mweta anu. Nomu wake mituwala habili mweta anu. Wetola bantino bawe sede. Neda, tuliwete kati kwenzi jako mituwala kumi. Nenzu sikaza kati omwezi wegugu wako na ampa gunda kakade kanga. Kwezi wela kumi. Oshimaito mtu watambuli wako mikisono. Uyo bade weru. Ngo mukisa tuwabona abona ko. Ibyo kubona abona sibona. Okomye we Uganda otukide mizira wanene waka. Ate era wagenda ita wikisi. Okole embage yokubiri. Oba pya kole embaga kuba ku nsi kulike embaga satu. Obuzaye munno eno wegwa. Bwegwa manya. Wali badde ogumikiriza ko nosiga nobango China atisike embaga bidi. Nedda mbuzaye. Wali embaga yokuzalibwa. Ya kadali esika dochi manyi ya ya kufa kizwoche tukumikiriza ako nati siko no bamune subi ndiyo chaina yembaga bibi nze kaninda ndeda eno etuse wena kadi wa miaka chena nga soke yo njiki ene yange tuse goli kuchera kwe yangu kubanga akasera ke tulimu ati bwabu za iyo mu covid akasera ka covid kati bovera wo rwao covid nge kutwala. Kati kukula mangu ni chibwa, leche chandese. Ngamba, COVID tatuwala mwami wangenga tetunaba kwa. Mama, unamu tukuva, fete tuliva antu. Wale uide kusalina yogera kumuchara we. Kutula wane Museveni, Mr. Museveni yogera kumuchara we. Mr. Tiki oyo, banagi wanutaliwa. Tuwa yogere kubaganda wafi. Nsazi zikula mama. Ate oyo ingate usamu tekiti. Ano sister wange, ate mkwano gwange. Ali, ate katunga, wacho bitabula. Bunijoku njogea na yuku WhatsApp ingate. Wacho bitabula, ate sister ate mkwano gwange. Abiona, tumajiba sister uvamo kati mwa mwuleka kwa sister, netu ingiza o mkwano. Oyo ya wada kwa saka nyechi intu? Wacho tamanyi Uganda. Alumani, mwenyogea na yetu wale. Esiba rutegi. Nga wantu nuri la afuno rutiko. Antide. Nenda takutide. Muganda wafari mkuwana mwami we. Mukisa gumu. Mwane kuhu na chochi ite. Okuwana. Mwami mtu mire kwa mwami we. Kupaku no mwagana magara ikagami koro joka. Ano makaga mukisa. Fena. Mwami wafe, wadetesuna wakula wako. Ayi, kariono. Mwama uo. Wati ngambie wafe. Agambie uo, akusula wanu wanu wanu. Mwuchima. Sia. Mzo kumusajja ntabuka. Sitabuka kumusajja. Kuwange ntabuka. Wati gambo wamu. Mwami wange. Tupaniliza nyo. Kwa ina mwami huyo sali. Kwa ina mwami seto, bali na omoa, nehomu. Kwa ala sali, vamo hebyo. Kwa ina mwami wangala kari. Wali. Kwa ina. Mtia la mfumbo. Hei. Hei. Kari, umazomu tumira. Ma brother wange babu wabalala baze. Hei. Umulaba huyo. Mbarabye. Sente ya wera. Sente. Mbuto kwa. Umulala huyo. Ya ulala.
Intercessor, naye tendekeredde mwebale okubeerawo
nyongera okwebaza Sister Violet kwebale kuyimira chairman we meeting zange ne brother Mr. Vincent mwebale kuyimira mu meeting zange wamu ne musumba nge nsumba Mike mwebale kuyimirira ne Mami Robina bana ebanja abayimiride mwena abayimiride mu mbaga zange mukama abawomukisa abawomukisa mwena abayimiride mu mbaga za mu meeting zange mukama abampere nyo mukisa mwebale kunjagala banja abayimiride aba ze bayita kubuzi zeriwa zeri gano matoki na malewa amalewa gali Gano. Amalewa gawo mera nyo sali. Mandi tade na. Nange bili bi nko mera. Tekene nkoko. Sagala nkoko. Bili bi nko mera. Amalewa sali ya gagala nyo. We gali ya bagateke koko kukuni. Sali ya gagala nyo amalewa. Gawiku legwe mwenye. Amalewa. Jega na amalewa. Sali ya gagala amalewa. Saria ayagala malewa. Era gago. Nange njagala nyinkoko. Ah, ne greens zezo. Zezo greens? Eye. Ogambe zezo. Ndye gobe. Ndye gobe. Saria ayagala nya malewa. Agera bya malewa. So ne bazanyo mwena. Ndi wankoko eye. Abambereddewo. Okay. Ne yanziza ne yanzege. Mwe bale nyo bana evanja abambereddi okukyeyo bamikwano jange mwena. Buli amanyi nti mukwano gwa Esther abadde ku kyeyo nga tuli ku kyeyo bana embatumidde nyo atembagala omusajja akufikirira amazi wadde n'okukuba yakama ata kuba kama omuntu nga engoli smart okay katika kati mchara Esther mbutufu webale kola ekyeyo chukubye ebbanga liweddeko naye baka ebigambo byowereza abantu abali eyo ibazaamu amanyi banywere bamanye ebigambo byembawa banaye mubere bakyala na abame bagumikiriza mubere bampisa omuwala bayagala nnyo omuntu ng'olina empisa omuwala bayagala muntu agunda awajja kwagala banaye ndoza mwalabye abalabyeko ku keeki ku mikono gy'abaddeyo muwala bukyayagala bw'omugondera kyoya Omuganda agamba kyoyagala kikuseeza. So bwona agonda owulirize ebigambo bya mukama wo byakugamba bwakutuma togaana bwagamba kino togaana buli kimu agenda kuwa buli kyoyagala. Ndoza mwalabye nze nekese endala ebintu nabisudde. Ndabyo ze n'ebintu bingi bwobisizaawo otya? Kibadde kisa naye ebirala nabisudde nga ndaba tusobola kuyisawo ku airport. Olobisa sulira nabyo n'obireeta. Nagezezzaako ne kilo zabadde mpitirivu zabadde ng'ate tezisaana mu nnyini so ne mbyensonyiwa naye nga banaye mubeere bakyala bagonvu ngondere bamadaamu bamwe ŋŋenda kulya ogenda kulya malewa n'ettooke mbadde mmanyi ogenda liira mu nju nedda tuliira wano fenna katikati kaneno kwe tugenda okugabana kakatono obirabye ebitono birwa Ni kati abakyala bakuva dinga bale na abaana. Tata muje tulie. Eh? Ana. Sande sisengere. Naye. Ano kasturu kandi badi wano gambi oyagala nkoko. Kati kakati. Bana itugenda kati kukijulo kyemmere. Naye wali baddo olyanga ngomaze kuwummula. Naye badda nesunge toke nawo kitegeere. Wali baddo olyanga ngomaze kuwummula. Ulabu utya. Katika kati. Aha. Na ye, nabadde nina chemboziza. Gwenga gwe ekyeyo ky'okifunyemu. Nifunyemu bintu bingi. Ekisooka? Sina bagula ploti naye ngenda kugula ate malenzi mbe. Ogena ku Aya. Ogena kugula? Ngenda kugula ate nzimbe. Ngenda huyo ngenda mu mbaga. Kifunyemu omwana. Ogena zimbe ene mbali. Nla. Kampala. E Kampala wagulika. Njafuna mulinye lya Yesu. Send. Yeyeyi. Ogenda okugula poroti atwa malozi imbe. Yeah. Siwe kiri? Yeah, bw'omaliriza okuzimba. Ekivumenti endala ogambye ki? Embaga makeke. Ekitegeezo ogenda teeka mwaka sente. Ogenda ba mada.
Mbaga mbiya wede de mikwano jange ba Jesus coming soon ba ambassador bayimiride kwegamba abana buli omwa yeyani okulaba nti Esther akoze mbaga era nabo bagenda kujja bali eyo Kampala bali ndiride zezeka besunze buli omwa abadde alindiride zezeka ate ekirala ekirala kitofunye mukyeyo mu bikwano nafunye mikwano mikwano bana yengeze kukyeyo naye nfunye mikwano mingi kukyeyo ya nfunye mikwano mingi tumirayo abantu abiri ntumirayo mwagala wange mami wange omulungi eyanzala mami ani mami aliwayo era nambu ya haiti mami somo bwo jangu ko mami era nambu ya haiti mami jangu wano saidi Nzala mami omuliseko. Kwatu omuliseko. Kino nga kisava. Koko nkulu. Sija jimuwa. Mami kamumenyereko. Amulise kugobe. Kwatu omuliseko. Mama soko omuliseko. Nae mambe yaga kutumira banji. Nae soko oliseko mama. Mama soko omuliseko. Mama mie, zena kuachi, mama wange. Uyo. Mama mie. Bana yono ye mami wange, mwagala nyo mutumide nyo. Amina. Bamwita Bira. Bamwita Bira Hainza. Mwagala nyo mukristo Yesu, kubanga mbereddewo kuva mu buto paka kakano watuse. Amina. Wada uya genderera era mumulaba naye. Mukama akoze bulungi amukubye repair. Amina. Ayimiride sala asabye tako wawade okunsabira asabye. Ansabide okubeera eyo gende nga asindikira. Amen. Sala so mukamuliseko mwagala nnyo mami wange. I love you. Mami. Wange tata. Omana wa fenawe mulise eko. Tuna butono. Tumpa bingi. Tuna butono. Webale mukama. Webale tata. Ngweba tanyo mukama wange. Na kusimile nabi papa. Honda busiro mtu wa wase. Kupapa wanda busiro mwana wase. Sita wa tabula wa mangachi. Mukendolwe alei. Abesi kamanyanda na kubola tane. Papa wana mwene wa mkubosa. Chile si mandi papa. Nge mulisa hondi. Paka angale. Emiaka na emiaka. Amina. Ma nange. No, nisako. Ndisako. Chiriwa. Chineno. Nonera kwa chembandi ya kari. Kondisa. Esita uya kulisa. Chiriwa. Asoneko buso. Mgamba asoneko buso. Musonga chavaria. Chiru. Chino. Eee. Mama yee. Akari. Eno koko mkulu. Eee. Eno koko mkulu. Eee. Kumila. Nyongera ko baganda bange baganda bange nenza ko baganda bange lasto edisa Janeti Sande Isaaca Anaiti, Madina, bana ibanji, namakoye, mne mchala wafe, ani, Oliver, bana ne, na yo mchala omulala aliwa, ujo wae mide. Metrini, bana mba tumila bana mwe bale kumkumila mama wange, nyongero kutumila kwa tata wange, neba jaja. Tata wange watala, tata wange mutenyo, tata wange sande, ne kuka watala, ne kuka wachaya, ne muzei bweri, babenu fasi, muzei pita, balasto balibanzi nyo.
bonna ba mama kangambe ba mama mama alisi mamani mama kitui mamani basenga senga bonna bana isiba manya balala manya basenga mutonyi basenga ba mutonyi basenga lunyolo basenga nchatumira otumira Basenga badafini basenga kati mwa mungamba nosiba manyi mzee mulekwa bachitui mzee mulekwa senge olinyo senga musenga bonna bana emwena na bazukulu na bana babana bape bonna batumide mulinye lya sabali mumakaga no bonna batumide mulinye lya Yesu mwe bakunkumira mama nyongera ko kutumira ne Ambassador Church Jesus coming soon. Nena salivana yali ku video kakano. Ali ku kamera. Bana yemu kama mpero mukusa. Tofaro. Nena ngalia. La si kwe umayo. Didake. Ne mukuru na ali ku lye nkoko. Mumulaba enkoko. Mumulaba. Enkoko ajirira dala no mtima gumwe. Tumweleza kuvambale. Kale, nze sita ina bannange bya kubuuza obongo batalaze dda kuba ndi ku kijjulo katulinde omukolo gwaffe gwe tunaddamu nga mwenda siwo kiri kale mukama akukulembere kubere ndoza sali amaliriza okula tugenda jangu tulye kwaniriza Mr. Sali jangu tulye mukama akomukisa we bale kubera ku Uganda television. May God bless you so much. I salute you all. I love you. Bye bye. Masalama. Masalama. Bye.